situle chitiwa netendo byonna Mukama. Hallelujah. Echitiwa netendo byonna Mukama. Hallelujah. Uli mutu imba hallelujah. Hallelujah. Uli mutu imba hallelujah. Uli mutu imba hallelujah. Hallelujah. Everybody sing hallelujah. Oh, everybody wave hallelujah. Everybody wave hallelujah. Uli mutu hallelujah. Oh, hallelujah. All glory be to the Lord in the highest. Hallelujah. Glory be to the Lord in the highest. Hallelujah. All glory be to the Lord in the highest. Hallelujah. All glory be to the Lord in the highest. Hallelujah. And everybody sing hallelujah. Oh, we sing hallelujah. Oh, we sing hallelujah. Lord, we sing hallelujah. Lord, we praise hallelujah. One more time, we sing hallelujah. Hallelujah. Come on, lift your voice and worship Him. Situle dobozi ly'omugulumize Yesu. He is worthy to be praised. Ekyo ekigambo kyowakamala okwogera nti hallelujah kitegeeza nti otenderezebwe, be praised. Kati situle eddoboozi lyo n'ebigambo byo omutendereze Mukama, omugulumize ow'amaanyi, omugulumize ow'ekisa. Abange tusinze erinnya lyo atuwadde obulamu, tusinze erinnya lyo atusaasidde, tusinze erinnya lyo atubiseeko, tusinze erinnya lyo ataasizza abaana baffe, tusinze erinnya lyo ataasizza ennyumba zaffe, tusinze erinnya lyo anyiga ebiwundu by'abantu, tusinze erinnya lyo ataasa eggwanga lyaffe, tusinze erinnya lyo amaanyi gaffe, tusinze erinnya lyo amaanyi gaffe. Abalala nga beesiga embalaasi, ffe twasalawo okwesiga Yesu. Gulumiza erinnya lyo ataasa ababo, gulumiza erinnya lyo ataasa ebibyo, gulumiza erinnya lyo ataasa ensi yo, gulumiza erinnya lyo alina obuyinza, gulumiza erinnya lyo alina ekisa, gulumiza erinnya lyo awonya. We glorify your name, Lord. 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 Tukugulumiza ku lw'ennyumba zaffe Mukama, tukugulumiza ku lw'abaana baffe Mukama, tukugulumiza ku lw'ensi yaffe Mukama, tukugulumiza ku lw'ekkanisa yaffe Mukama, tukugulumiza olwa byonna ebitukwatako. We glorify your name. We glorify your name. Kubanga erinnya lyo lyogera kisa gye tuli, erinnya lyo lyogera kisa eri abaana baffe, erinnya lyo lyogedde kisa eri ennyumba zaffe, erinnya lyo lyogedde kisa eri ekkanisa yaffe, erinnya lyo lyogedde kisa Mukama eri eggwanga lyaffe. Ero lye tuyimusiza emikono waggulu, tuyimusa linnya lyo Mukama. Buli linnya ery'omuzimu tuliteeka wansi, buli linnya ery'endwadde tuliteeka wansi, buli linnya ery'omusamba tuliteeka wansi. Tuyimusa linnya lyo Mukama, tuyimusa erinnya lyo Mukama, tuyimusa erinnya lyo Mukama. Tugamba nti lyettukuvu lyokka, erinnya lyo lye lijjudde omusana lyokka, erinnya lyo lye lijjudde ekitiibwa lyokka, erinnya lyo lye lijjudde obulamu lyokka, erinnya lyo lye lyogera ebigambo ebirungi, erinnya lyo bwe bulamu, erinnya lyo bwe bulamu Mukama. We exalt your holy name, we exalt your holy name, we exalt your holy name, O God. We exalt your holy name. Erinnya erinnya lye twatula, tulyatula Mukama. Njatula erinnya lye ly'abaana bange, njatula erinnya lye ly'ennyumba yange, njatula erinnya lye ly'emirimu gyange, njatula erinnya lyo Mukama. I speak your name, Lord. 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 For it is the name, it is the name that is above every other name. Erinnya lyo lye linnya eriri waggulu w'amannya gonna. It is the name that I speak. I speak the name of Jesus over my children. I speak the name of Jesus over my children. Over my children, I speak the name of Jesus. I speak
name that is above every other name. And at the mention of that name, every knee bows down. Every knee bows down. Every knee bows down. Every knee bows down. Erinya lyo tukuvu Mukama. Erinya lyo maanyi Mukama. Erinya lyo Mukama. Erinya lyo Mukama. Erinya lyo Mukama. Bwe tulyatula buli muzimu gudduka. Ekyo emizimu gikanywa musaayi gidduka. Ekyo emizimu gibadde gyagala okwegulumiza gidduka. At the mention of your name. Erinya lyo nga George Mukama. Erinya lyo nga George Mukama. We glorify you, Jesus. We exalt you, Lord. I exalt you, my King. I exalt you, my fortress. I exalt you, my strong tower. I exalt you, my strength. I exalt you, Lord. I exalt you, King of Kings. I exalt you, Lord. I exalt you, Lord. Erinya lyo nga ddungi nga lya kisa. Bwe tulyogera emizimu nga gidduka. Byewuunya erinnya ery'amaanyi eryamponya nange kandyebaze. Laba linnwanidde entalo erinnya eryo nelisangula amaziga gange gankaba. Teriŋŋanyiza kulaba nnaku erinnya lyo Yesu wange. Nalyogerako ntya nze leka ndyebaze. Eryo linnwanidde entalo erinnya eryo nelisangula amaziga gange gankaba. Nze teriŋŋanyiza kulaba nnaku erinnya lyo Yesu wange. Nalyogerako ntya nze leka ndyebaze. Erinnya lyo nga ddungi nga lya kisa. Eryo bwe tulyogera emizimu nga gidduka. Nze byewuunya erinnya ery'amaanyi eryo eryamponya nange leka ndyebaze. Erinnya lyo nga ddungi nga lya kisa. Bwe tulyogera emizimu nga gidduka. Nze byewuunya erinnya eryo ery'amaanyi eryo eryamponya kandyebaze. Erinnya lyo nga ddungi nga lya kisa. Bwe tulyogera emizimu nga gidduka. Nze byewuunya eryo eryamponya nange leka ndyebaze.
Hallelujah, hallelujah. Just keep worshiping Him. Just keep lifting His name up. Just lift Him higher, lift Him higher. Let us keep in the moment, the spirit of worshiping. He is mighty. He is an excellent God. He is a wonderful God. He is a loving God. We honor you, our Father. We glorify your name. We exalt you this afternoon. We have come before you, Father. We are thirsty of you, Lord. We are longing for you this night. May your will be done tonight. May your hand be stretched upon us, Father. Father, we are for your presence, Father. We lift you higher. Release your spirit upon us, Father. Release your spirit, Father, upon us. Let your Holy Spirit take all the glory. Let your spirit abide in us. Let your spirit show us the way. Let your Holy Spirit speak, Father. We are nothing without the Spirit of the Lord. That's why we welcome the Spirit of the Lord in this service. We welcome you, Father. We welcome your presence. We welcome your presence in our ministry. We welcome your presence upon us. Open our eyes, Lord. Open our spiritual eyes so that we may see. Open our spiritual ears so that we may hear. You are glorious, King of glory. Tukuyimusa Mukama. Imba oluyimba olwo, tukuyimusa. Tukuyimusa. Okusinga ensimbi, tukuyimusa. Yes. Okusinga byonna. Yes. Tukuyimusa. Okusinga ffeeza n'ezaabu. Waggulu ennyo tukuyimusa. Tukuyimusa. Okusinga ensimbi. Tukuyimusa. Okusinga byonna. Tukuyimusa. Okusinga ffeeza n'ezaabu. Waggulu ennyo. Oh,
oya kwagira muzikiza moita muyimuse oyo gemanyigo imusakatonda bo iye oyo yesubiryo imusakatonda bo iye oyo chechitiwe kyo imusakatonda bo oyo webukumi bwolina imusakatonda bo oyo chechiko kyolina imusakatonda bo oyo gemanyi golina gwe imusakatonda bo oyo alwana entalo zono ziwangula oyo oyagabirira ennyumba yo muyimuse oyo ansekweza abagerengetanya muyimuse oyimusalawe imusakatonda wo oyo gemanya getaleta lwelwazo lwetaleta oyali waggulu wa buli mbeera yesu ali waggulu wa buli mbeera yesu ali waggulu wa buli mbeera moyita oli waggulu wa buli bikango omutima ye oli waggulu wa biri bitiisa sebo tukuyimusa waggulu oli waggulu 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 nyo sebo tukusitula waggulu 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 nyo sebo oli waggulu wa buli luyogano mukama sebo wange oli waggulu wa buli bikanga kabaka waggulu situla emikono gy'omugambo oli waggulu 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 ye ali waggulu wa buli mbeera katonda wange oli waggulu wa buli binneeraliikiriza omukama oli waggulu wa buli bitiisa oli waggulu wa buli binsomooza taata wange oli waggulu wa buli binneeraliikiriza kyeva kuyimusa mukama kyeva kusitula nze kyeva kuyimusa buli lukya kyeva kusitula kubanga kulaba oli waggulu nyo sebo oli waggulu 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 kulabanga oli waggulu sebo oli waggulu wabyo byonna oli waggulu wabyo byonna oli waggulu wabyo byonna oli waggulu. Definitions about worship. Some definitions you have heard about. Banji boogedde about okusinza. Nze to me, this is what I think worship is. Bw'otunula ekigambo okusinza, worshiping. Okusinza is, number one, I have two definitions. Ekisooka lugendo ku Namulondo, a journey to the throne. To me, I would say worship is a journey to the throne. Because olaba ne wetubanga tuli mu process y'okusinza, walina okubeerawo omuntu atukulembera, naawe kennyini osobola okwekulembera. Naye si nti bw'otandikirawo bw'oti nga otuuka ku Namulondo. It is a process ddala ku ddala. To me, I say it is a journey, lugendo okutuuka ku Namulondo. Kati n'ekirala bw'owulira ekigambo okusinza, kiringa omuntu wanaagamba nti sitandika okusinza omwami wo.
oba mukwano gwo oba mukyala w'onoosooka omwogerako ebirungi n'okola ki. So worship nze nkitwala nga ekintu ky'ovaluinga, ky'ossaamu nnyo omuwendo. Kiringa bw'onaassaamu Katonda omuwendo n'omuvaluinga n'omuwa respect n'omuwa ekitiibwa ku bintu ebisinga byonna nga tolina ky'omugeraageranyaako, kwe kusinza. Nga ne kiba kyetaagisa okuwaayo obulamu bwo ogambe nti bakutemeko omukono, biri byonna obyerekereza just for this one person n'omusinza. Kiringa banatandika okugamba nti tandika okusinza Katonda wo, otandika okugamba Mukama oli mukulu, teri akwenkana, oli Katonda atajjulukuka, onsingira emikwano. You treasuring and valuing God above all things. You're treasuring him, you're valuing him above all things, above your money, above your children, above. To me that is worship. Ng'omuvaluinga okusukkuluma ebyo ne bino by'olabako n'amaaso go. Bayinza okuwaanira aba president nga we bali ab'amaanyi, balina ssente, balina ki, naye gw'ogamba tebasinga Katonda wange. Worship. Let's meet in our second session. Subscribe, like, share and comment. Mpola tutambula. Nzijjukira definition gye nasooka okutuwa, twagamba nti okusinza lugendo ku Namulondo. It is a journey to the throne. Kiringa bw'onaagamba nti oli kuva wano ejjinja. Let me give an example to where I am. Oba tugambe you're here in Walukuba where I am right now. Tindi kuva Walukuba ngenda mu town. It is a journey. Ojja kuva wano Walukuba otuke ku Tiptop, ove ku Tiptop otuke ku Dunlop, ove ku Dunlop olyoke oyingire ekibuga. So it is a journey. Now, because it is a journey to the throne, lugendo, yeah, si nti buli omu atuuka. Waliwo abakoma mu kkubo, aba yakatandika bw'ati n'abivaako, ne wabayo bali akoma mu makati awo n'awanika, ne tubeerayo noono nti abaana atera okutuuka awaawo ne wabaawo ekimuwugula. Bw'atyo n'akola ki? Bw'atyo n'avaako. Ate ne tubeera ne bano nti ye nga bw'atandise amalirira n'agamba nti ngenda kukola ki? Ngenda kutuuka, era n'atuuka ku Namulondo. Haleluya! N'atuuka ku ki? N'atuuka ku Namulondo. Kati gwe weebuuze. Obadde ng'ogwawa? Gwe weetunulatunulamu obadde ng'ogwawa? Olwo nabamu nga ne mu lugendo luno balusaagiramu. Eri abalubeeramu nga bali awo just kamalegga. Eri abamu nga agamba kandutambule bandabe. Kwegamba nga tuli awo, okikwatanga bw'oyagala. Tokiwadde value, tokiwadde muwendo. Obanga agamba nti oyo gw'osinza tomumanyi. Otuuka ekiseera n'okoowa n'ogamba nze olwaleero ndowooza siituuke. Sitaani n'ajja n'alyoka akuleetera ebirowoozo bingi n'alyoka aleeteeza ebya school fees, landlord akubanja. N'agamba munange leero wazze okusinza naye n'ezikuzzaayo tokola ki? Tolina. Kwegamba n'atandika okujja n'azanyira mu bwongo obwo eyandituuse to your destination. You find yourself not reaching your destination. Nekitegeeza nti mu kusinza kwaffe kuno mulina okubaamu okumalirira n'okwerekereza ebimu. Ogambe nti byonna mbirina ebizibu byo bingi naye mbyerekereza
kansinze nsobole okutuuka. Waliwo yayimba oluyimba n'agamba abamusinza be bawangula. Tusisinkane mu episode yaffe eddako. Subscribe, like, comment and share.